Enkola ya government eyokuyambako okwejambwavu eyemyoga byebe mu bintu ebyenkizo byebetubadde tunuulira wano ku program eyapakasa nga tuleeta abakugu okuva mu kitongole kya Microfinance Support Center n'abantu abafunye mu nkola eno babeere nga bakuzaamu amaanyi gw'oyagala okubeeyungako. Tubadde tutunuulira emiramwa egy'enjawulo egisobola okuyamba gwe okufuna mu myoga ogiwulira olaba obulamu bw'abantu abakyuse mu mboozi ez'enjawulo ze tukulaga naye nga weebuuza nsobola okutuuka kana akasente we mba nga nkafunye kasobola katya okunnyamba okukola okutereka awamu n'okwejambwavu nate era tulina abakulu okuva mu kitongole kya Microfinance Support Center ng'era kuliko n'omukulu omulala ye ng'ava muzimu ku associations muzimu ku SACCOs ezaafuna kasente kano. Tulina n'omugenyi ow'enjawulo minisita avunaanyizibwa ku nsonga eno ey'emyoga. Kuddamu bibuuzo byo, kuddamu bye weemulugunyako, kuddamu bubaka bw'onoonya ku nkola eno eya gavumenti eyajja okujambwavu. Nkwaniriza ku program Pakasa, nze Omumbejja Ndagire Leila. Katulabe ebifa ku bakugu be tuli nabo ekyo ky'onaku olwaleero, tweyongere okulambulula omulamwa guno. N'olwaleero mu program Pakasa tukuleetedde abakugu abagenda okwongera okuttaanya emikutu ki omukozi mw'ayinza okuyita neyeefunira ku ssente z'emyoga. Abakugu baffe tulina Harriet Nampero, ono ye mukwanaganya w'emyoga mu disitulikiti y'e Wakiso nga aweerereza mu kitongole ekya gavumenti ekya Microfinance Support Center Limited. Nampero alina obumanyirivu bwa myaka 11 nga yeenyigira mu kukwanaganya wamu n'okuddukanya zisaako. Muno yakazibwako n'erinnya erya Mama Myoga. Omulala ye Jemba Livingstone Tone, ono ye ssentebe wa Nansana Marketing Vendors Emyoga Sako. Ekibiina kino Jemba kyakulembera kiweereza ddala ba memba 561 era nga kyagunjibwawo mu mwaka gwa 2021. Baatandika n'ensigo ya bukadde 3 nga kati bwe twogerera ssente zino zizadde amagoba ga bukadde 136. Kati nno n'olw'obukugu abakugu baffe bwe balina nate katubawulirize. Nziramu okwaniriza ku program Pakasa. Ekyo ky'onaku olwaleero twagala kwongera kusosowaza nsonga ya myoga. Olina ebibuuzo bye weebuuza naye nga weebuuza nti abakulu abali ku nsonga eno bo boogera ki? Ekyo ky'onaku olwaleero tulina minisita avunaanyizibwa ku nsonga eno naye nga tetunagenda wa minisita katusooke tufuneko obubaka okuva eri abagenyi baffe be tuli nabo mu studio batubuuzeeko tulambulule omulamwa guno then tujja kubanga tufuna obubaka obw'omukulu oyo. Ngenda kutandika ne mukyala Harriet okuva mu kitongole kya Microfinance Support Center. Twesimye okuba nawe ku programu ya Pakasa. Neeyanziza nnyo Omumbejja okunyongera omukisa guno nate okubanga neeyongera tweyongera okutangaaza bannayuganda abalabi ba Bukedde TV 1 ne program Pakasa okutwaliza ewamu okubanga bongera okutegeera ensonga eya programu y'emyoga. Era ng'amannya agange mpitibwa Harriet Nampero okuva mu kitongole kya Microfinance Support Center. Tweyanza nnyo. Ku luyi luno tulina omu ku bakulu abava mu SACCOs eziganyuddwa mu nkola eno ey'emyoga. Ensonga lwaki ali ku programu kuzzaamu maanyi gwe agamba nti biyinza obutakola ate agamba nti waliwo emisoso mingi bo bafunyeemu ate bakyenyumirizaamu. Tukwaniriza ku programu Pakasa. Neeyanza nnyo Omumbejja Raila kunjaniriza ku programu Pakasa. Erinnya lyange nze omulangira Jemba Livingstone Tone okuva mu Nansana Division Market Vendors Emyoga Sacco. Era ng'ensonga nze wano okulambulula n'okutegeeza abantu enkola n'enteekateeka y'emyoga n'engeri gye bagiganyulwamu. Okay, mukyala Harriet okujjukizaako ku bantu baffe abali ku programu eya Pakasa enkola eno y'emyoga tutunuulira ki oba bikolebwa bitya? Eri omuntu nga ye gwe mulundi gwe ogusoose okukiwulirako katubajjukanye then tulyoke tudde mu mulamwa. Neeyanziza nnyo. Okuddako emabega program y'emyoga program ya gavumenti era nga yaweebwa ekitongole kya Microfinance Support Center okubanga egituusa ku bantu nga gavumenti yakwata akasente oba ke twandiyise seed capital n'ekatuusa ku bannayuganda nga bali bakola emirimu nga gifaananako era nga giri mu bitundutundu oba kye twandiyise categories 18.
era ngo mulimu ababazi, mulimu abakola mu butale, mulimu bannamawulire, mulimu ba local leaders obabe tuyita abakulembeze abalondebwa, mulimu ba youth leaders, mulimu abakyala abeekozesa, mulimu abakola mu saluuni, abafumba emmere kwegamba bangi nnyo, ate nga n'abaliko obulemu ate nga bawerera ddala 18, nga buli munnayuganda osobola okwegatta mu bibiina by'obwegassi n'otereka ate n'osobola okwewola kasente ako akongeddwamu n'oba ng'oyongera mu bizinesi yo ate n'okazza ku sako nga bwe tugenda maaso n'okwekulaakulanya. Mukyana Nampero, njagala tutandikirewo. Abantu abamu abatali mu enterprise based nga ba local leaders abo abakulembeze baba wada akasente kano. Omuntu nga bamaze omuwa akasente kano kikyali n'okola. Okay, ne yanzisa. Kinajjukirwa nti emyoga giri 18. Naye kuliko egisinga gigatta abantu mu mirimu gyabwe. Naye ate tulina abatalina ababadde ng'emi tebali mu mulimu gufaananako ng'abantu abaliko obulemu, bannamawulire, abakulembeze. Oyinza okwesanga nti waliyo ababadde balina bizinesi ze bakolako already ng'oli munnamawulire oba local leader naye ng'ayinawo akaduuka kaakola. Naye ate oyinza okwesanga ng'abamu babadde tebalina bizinesi ze bakola. Naye ate ssente batugambye ensigo si zaakulya, kitegeeza tulina ogisiga mu mirimu egy'enjawulo. Kitegeeza ki? Nti tukkirizibwa okuba nga tukozesa ssente zino ne twebuuza ku bakugu ne tutandika bizinesi. Ne tuba nga tulina kye twekolerawo. Era bulijjo batukubiriza okubeerako ne kye tuyita side income. Okubanga tusobola okubanga twekulaakulanya mu ngeri eyo. Ng'era ebimu bye tusobola otunuulira naddala abo abali awo nga katugamba olina akasente oba olina omukisa ogufuna akasente naye ate tomanyi kyakkola. Tokolangako bizinesi, tewenyigirangako mu bintu bya kutunda na kusuubula kubanga pulogulaamu y'emyoga kwetambulira. Oyinza ate okubaako ky'okola ng'olina by'otunuuliddeko bino wammanga. Oyinza okusooka n'olowooza ku bwetaavu obuli mu kitundu kangambe nga mw'okolera oba ekitundu kye wandyagadde okubanga okoleramu n'ogamba kati kangeze ntera okuwa ekyokulabirako ekya restaurant owner oba women entrepreneur ayagala okukamula obutunda, njagala tandika bizinesi ya kamula butunda. Ogenda tunuulira ki? Waliwo obwetaavu bw'okamula obutunda mu kitundu mw'obeera? Katugeze olina enkizo okubanga okamula n'otunda obutunda ng'oliraanye eddwaliro. Oyina enkizo okubanga okamula n'otunda obutunda ng'oliraanye essomero oba university. So sooka otunuulire ekitundu mw'obeera bwetaavu ki obuliwo, kubanga kyonna ky'ogenda okukola kirina okubanga kyanukula obwetaavu obw'ekitundu ekyo. Oba omaze okutunuulira obwetaavu obuli mu kitundu ekyo ofune idea. Okufuna idea kwe kufuna ekirowoozo n'ogamba okusinziira ku bwetaavu kati kankole obutunda. Naye ate omala okufuna idea eyo oba ekirowoozo ekyo ogenda kitunulamu kikube mutooki. Business tetukeera n'ogamba kati nafunye ssente enkya ka ngende nsuubule. Sooka otunuulire we nabanga ntandise obutunda buno. Ngenda bukola ntya ku mutindo busobole okuleeta obumativu eri bakasitoma bange kubanga kasitoma wo kikulu nnyo. Wobanga osobodde okuddamu ansi eyo olina okubala naawe ofuna ku magoba kubanga buli business tuzikola okubanga tufuna profit. Business eno webeeresa obumativu eri customer wange enankolerayoko ku magoba ng'omuntu oba obutunda ngenda bugula mutwalo, juice yenda mutunde mutwalo era nzigyemu mutwalo. Ebyo nabyo olina obitunuulira. Olina otunuulira market competition kiri kitya, bokola nabo omulimu ogwo, waliwo abalala abatunda obutunda. We baba nga we bali tewali buzibu kubanga kiyinza obutasoboka okukola omulimu nga gwe weka gukola. Kiki ky'ogenda okuleeta ekyenjawulo mu katale okubanga osukulumako kw'abo abaliwo? Katugambe oli aliwa atunda obutunda n'abuteekamu sukaali naye ate nze okusinziira ku balwadde bendaba tebeetaaga sukaali oba ekyokulabirako ekirala ng'ogenda kwongeza ku mutindo. Studying akatale mw'ogenda okukolera olwo olyoke okola okusalawo. Naye ate tulina okutunuulira gye tujja ebintu bye tukozesa okola kye tugenda okukola. Mu luzungu bakiyita raw materials. Bwe mba ngenda kutunda butunda juice obutunda nga bwa juice ngambuka demu
waliwo anampa obutunda nga tata like tasalikako consistent supply nga obutunda nsigala mbufuna oluwemba agalira kubanga ekiseera kijja tuuka nga si season yaabo naye atomanyiriza akataleko olina okutunuulira supply eyo w'obujja enaabeera consistent bwewabaawo scarcity oba wabaawo nga supply ntono ogenda kikolootya olwo omala okuddamu ekibuuzo ekyo olina okwebuuza abantu b'enguza olina otunuulira ku bantu b'oguza omala okufuna ebirowoozo ebyo n'obikubaganyamu byonna osobola okukola okusalawo n'ogamba okusinziira ku kino na kino kankole business wet. Tweyanza nnyo mukyala Harriet Nampero. Omukyala atuwa kifaananyi ku bintu ki by'osobola okukola naddala bannaffe abatali mu zino enterprise businesses oba abatali mu enterprise circles abaafuna ssente ez'emyoga naddala bannaffe ba local leaders bintu ki bye musobola okuba nga mukola okuvaamu akasente ak'emyoga nga bakakuwa naye n'otereka n'osobola okukola ate ne kikuyamba okweggya mu bwavu. Omukulu ava mu kitundu eky'ennansana bantu b'ennansana kwe bali mbalaba basanyufu nnyo enkola ey'emyoga etambula etya ewammwe? Ekyamazima enkola ey'emyoga ffe ng'abannansana division market vendors sako mu sako gye nvaamu tutambudde bulungi okusookera ddala baatuwa seed capital wa millions za 3 baatuwa seed capital ne tufuna omusomo okuva mu bannaffe aba microfinance support center ne batusomesa bulungi abantu ne batereka ne bagula emigabo bamala okugula emigabo ne bajja ne beewola ssente era we twogerera batu obukadde 30 ne katuli million 10.38 musomode mutyo okukituukako kuba kati abali mu saccos abantu abali ku level ez'enjawulo ekyo kye baagala okumanya mwava mutya ku million 3 kati muli mu portfolio wa bukadde 12 Mumbeja Leila kakati ffe bannaffe aba microfinance support center nga bakulembeddwa mukyala Harriet Nampero bajja ne batusomesa ku division ennabweru ku Gombolola bwe baamala okutusomesa naffe ne tudda ku ground ng'abakulembeze ne tusomesa omuntu wa bulijjo okola ey'emyoga nga bw'etambula abantu ne tubasomesa okutereka tubagamba bw'oyagala okufuna mu myoga oteekwa okuba ng'osevinze 30% for example omuntu waaba aserese 300 aba eligible oba aba akkirizibwa okufuna akakadde mu myoga naye ng'ate n'amagoba ga wansi ddala nnyo kubanga omuntu watwala miliyoni ya sente omwaka omulamba azaamu amagoba ga 800 wotagenda kukisanga wonna era abantu wetwogerera ne bafuna interest eyo ne bajja ne batwegattako ne balekera okutereka n'ebibiina ebibadde bibabba oba ba money lenders ne basalawo okujja mu myoga so kakati ffe ne tusolawo ne tutambula nabo era sako yaffe abantu ne babeera nga basevinga kuba olunaku tufuna abantu basobola okusevinga 6,000 8,000 bamaama abatunda obutungulu abatunda ennyaanya era abasuubuzi abali mu katale ka Nansana a daily market ekyamazima batukoze bulungi era enkola ey'emyoga abanyikira mitima gyabwe era tukyatambula kubanga naffe tetujja kukoowa nga twegatiddwako bannaffe aba microfinance support center tweyongera okulaba nti omuntu owa wansi yeeyongera okugaggawala nga minisita ffe Kyeyune Kasolo yagamba nti omuntu waba aganye okugaggawala gavumenti ejja mugaggaza lwa mpaka kakati naffe abasuubuzi bonna abali mu Nansana mu butale obw'enjawulo nga ku Naroga market Doni market tugezezaako bagaggaza lwa mpaka era bantu batereka bagula emigabo era sako etambula bulungi. Okay, ogenda kutubulirako okweggya emisomo egy'enjawulo gye mubulidde abantu bano kuba ogambye ne minisita yakyogerako abantu waba baganye okugaggawala kujja bakwa mpaka omuntu atulaba essaawa zino ali mu Nansana ali mu katale ye yagamba ebyo sijja kusobola kubigendamu bintu ki eby'enjawulo by'osobola okumugamba ebisobola okumuyambako okweyunga ku movement eno ey'enkulaakulana? Kakati ekisookera ddala njagala okwebaza RDC wa Nansana municipality mwami Shafik Nsubuga Ali ewamu ne commercial officer waffe mwami Saalongo Selubiri Samuel batuyambyeko nnyo okugenda mu butale obw'enjawulo ne tukubawo olusiisira oba ne tukampinga ne tusomesa abantu abo tusomesa abaana si buli omuntu ayiga naye nja kuwayo ekyokulabirako wiiki ewedde twali mu katale ka Naroga market awo opposite Don ng'agenda ku Litomo Hedge primary school
Netusomesa abantu abo abantu nebagaba nayo fetwa itwasigalira dema bega nebazukuka era twavanga tufunye wa associations bibiri kubanga buli association etandikibwa ku bantu musanvu ku bantu 13 newe nkuwo bujulizi neranga njogera sikyagwenga kya Katonda n'abatulaba abantu twavanga tufunye abantu 9 momu nebajja nebatwegattako kusako yaffe era tutambula buluvanyuma lwa weeks 2 tugenda mu butalo obwenjawulo netweyongera ku training abanaffe nokubalaga engeri y'okusavingamu ate kirungi ekiri ku miyoga mwana watu esende zo savinga kokusinzira okufuna loan. Okay. Tweyanze nyo mkulu mchana nampe mwe balekola mulimu gw'amaanyi mkulu ayogedde ku associations kitegeeza kyeri gwatulaba nti okyasobola okubeeyungako obanga olaba abantu bali mulimu gwe gumu gw'okola osobola okujoininga association bakugamba eva wakati w'abantu musanvu ku bantu 13. Mchana namperu njagala twogere ku kuddukanya oba governance ya sako zino. Okusobola okufunamu okuziwangaza n'aba members okuzeyagaliramu. Kinakolebwa kitya? Okay, neyanziza nnyo mbeja. Wetutunuulira obukulembeze mu sako ate nga tetutunuulidde sako yokka. Wabula nga tutunuulidde ebibiina by'obwegassi omuli sako omuli association byonna okutwaliza ewamu. Kye tuyita obukulembeze kintu kikulu nnyo era we kituuse ku myoga oba ku program y'emyoga ate n'ekisukka nti sako ziyimiriddewo nnyo olw'obukulembeze obulimu we tutunuulira obukulembeze naddala gw'omukulembeze ali eyo atulaba olina obuvunaanyizibwa bungi nnyo okulaba nti sako yo ebeerawo ate ng'egenda ekula okugenda mu maaso. Ekisookera ddala tulina ennono kwe tutambuliza obukulembeze mu bibiina by'obwegassi. Omukulembeze mu bibiina by'obwegassi alondebwa bulondebwa. Kiba kya bwannakyemalira okukeera n'osalawo nti gwe chairpersoni wa sako nga tolondeddwa bantu bonna. Ate bw'oba omaze okulondebwa akakiiko ako kabeerako abantu 7-9 naddala ku levo ya sako ate nga ku levo ya association batera okubeerako abantu 5. Kirungi nnyo buli omu n'ategeera obuvunaanyizibwa bwe. Kiba kibi nnyo okubanga chairpersoni mu sako oyagala okola obwa chairperson, oyagala okola obwa treasurer, oyagala okola obwa secretary. Gwe chairperson naye ate gw'alina ebisulumuzo bya seefu. Kirungi nnyo buli chairperson okola obuvunaanyizibwa bwe. Kirungi nnyo okola ebintu okuva mu kukkaanya. We tuba tubasomesa tubagamba katugeze okuggyayo ssente. Tuina records ze tubasomesa omuli payment vouchers ne receipts bannamyoga bakimanyi nti wobanga ojjayo ssente treasurer wa raising a request n'ogisayininga oyina okulinda secretary naye najja n'agikakasa ate wamala okakasa tulina okulinda chairperson ate naye najja n'akola ki na approving bino byonna tubikola lwaki twagala buli omu abeere ng'ategeddeko ng'ate wabaddewo okukkaanya mu bintu ebyo kirungi nnyo okubanga ebintu byonna ebikolebwa biri mu oba nkiyite ntya mu mbejja mu interest y'abantu betusavinga wetuba tuweereza mu bukulembeze tetuteeka byetaago byaffe ku mwanjo wabula tusooka ne tuteeka ebyetaago byabo betuweereza bammemba ku mwanjo katugezeeko mu mbejja naawe oli muntu oli chairperson naye naawe olina obwetaavu bwa ssente naye ku akawunti tusigazzaako 2,000,000 naye tulina bammemba abasabye emitwalo 5-5 balinga bana zezo 2,000,000. Naye ate naawe oli chairperson wewaawo naye olina obwetaavu bwa ssente. Mu bukulembeze obulungi ebyetaago byabo b'oweereza biba bisooka okuddako ekikyo ggwe. Mu bukulembeze obulungi mubeeramu obwerufu. Buli kintu kyonna kye tukola tewali nsonga. In fact mu mirimu gy'ebibiina by'obwegassi gy'okoma okubeera omwerufu emirimu gino gikwanguyira. We tubanga tugabye looni leero tujjayo obukadde 8 kubanga ssente mu sako z'emyoga ziwera ku akawunti. Tuzijjayo nga waliwo omugaso. We tubanga tumaze okukola loan committee ekoze appraisal zaayo n'etuula ne tusalawo twetaaga tujjayo obukadde 8. Essente ezo we tuba tuzijjayo tewali nsonga lwaki tuzigaba mu nkukutu. Buli omu ategeere nti mu mbejja atuteeka akakadde mwami Jemba atuteeka 5. We butuuka ekiseera kiri nga ssente ezo zikutawaanya okuggyayo kye tuyita okutuulamu w'obanga wabadde mwerufu kiba kyanjawulo.
tunategera tutya nti teweko banye nabo bewawadde wetubanga tukoze committee ekozeewo minutes gwe tutawadde tumunyonyodde lwaki tetukuwadde oba osabye akakadde kamu naye okusinziira ku assessment gye tukoze n'obusobozi bwo tugenda kuwaako kinaana buli omwaki tegeere kitegeeza wetutuuka mu nsonga y'okubanja era tusobola okwenyigiramu ne tugamba no abakulu omukulu ono yangambye ko group recovery je bakoze chairperson secretary ba member abaliwo tuchalireko member bwati tumujukize kuloni yenga simu bubi so bulirwo banga omukulembeze okola kye twandiiso kukuta emirimu gya sako gikutulamu otuke kisera nga tolina woddukira elonyeze amateeka gaffe gatugamba kikulu nnyo okugoberera amateeka mu bukulembeze obulungi ngovuddeko bylaws mu sacco level tulina bylaws ku association level tulina constitution tugenda kudaneza omulungi ali ku program ya pakasa ensongezo abakulu tubasaba bazikunnyonyole gwali mu sacco omanye enzirukanya yayo eina kubeera etya kubaba tera okugamba nga tunatunuulira abakozi ba kitongole osokera kubakulembeze ekyo kintu kikulu nnyo ku buwangaazi bwa sako zaffe obanga oli mu position yonna mukyala nampera akubulidde gwe omukulembeze oyina okusoosa ebyetaago oba interests zaabo b'okulembera nga tonnasoosa zizo kwe kubanga tuddukanya bulungi ensonga eno ey'emyoga naddala ku sako level tugenda kumulamu katini naye bwe tudda tudda n'emboozi ezaabo abeenyumiriza mu myoga Hoi Mayemuko District ezisingidde ddala okukola obulungi mu programu y'emyoga okusobozesa bannayuganda okweggya mu bwavu okusinziira ku RCC we Hoima Badru Mugabi bafuna akawumbi kamu n'ezigwamu nga mu kaseera kano ensimbi zino baakasaasaanyako ebitundu 9.5 ku buli 10 Hoima City eyina bilioni emu ne miliyoni 18 ze yakafuna mu programu y'emyoga ng'ate tulina emyoga saako za 36 naye twasanga miliyoni 3 zokka nga ze zaakagabibwako Ezimu ku sako ezisinga okukola obulungi ye ya Hoima West Women Entrepreneurs Myoga Sako ng'enerimu abakyala abasoba mu 10 bafuna obukadde 30 ne batandikawo emirimu egy'enjawulo nga Florence Asaba omu ku bagikulira bw'annyonnyola. Tweyanza gavumenti kubanga kati yatuwa ssente abakyala tukoze ebintu eby'enjawulo tulunda enkoko tulina amabizinenses mu stoa tukola ebizigo tukola waini kati nze nebaza gavumenti eno wetu tusizza bannange asaba nnyonnyola nti ye ng'omuntu ensimbi zino zaayongera mu bizinensi ye ey'okutunda ebirime mu katale Hoima ne kati bwe twafuna ssente z'emyoga nganze omukyala ndaba kati bizinensi yange eri wala nnyo nkola bulungi n'amaka gange gali bulungi ndi mu kusasula fiizi z'abaana era I think even my husband is happy. Ategeezezza nti bafuna okusoomoozebwa okw'enjawulo omuli bammemba abatayagala kusasula ssente ze babanjibwa. Other people were thinking that this was a thanksgiving from the president, that maybe the president was thanking his people at first. They saw that this money may not be for recovery. Ate Kalorin Aloy, member w'ekibiina ki Divine Women Enterprises mu Hoima West, agamba nti yafuna miliyoni 4 ku z'emyoga nga yazisa mu bizinensi ey'okukola ebizigo, sabuuni, wine n'ebintu ebirala byakolera mu maka ge. Kuruga bunyafunire sente z'emyoga. Nkugura wax, ngura wax bo in boxes ni ngura white oil nabyo mu bidomoro nyaguraga white oil just ne bampimira like maybe liter isatu liter itanu ngenzere hara muno bayitu ne myoga buyaizire hati nterabteresi mu Kampala ngamba muntekere bidomoro nka itanu mu basi Ono yebazizza gavumenti okuyita mu kitongole ki Microfinance Support Center abaleeta emyoga egibasobozesezza okufuna entandikwa awatali musingo. Then gavumenti nze nebaza bwebazi gavumenti ya President Museveni sobodde okusitula omutindo gwa buli munnayuganda ali mu gurupu naye emyaka ng'etaano maaso. Tujja kubanga tuzimbye factory. Martin Isabirie ngono ye kalabala bawenteekateeka eno mu bitundu bya Bunyoro ne RCC Mugabi bagamba emyoga gikoze kyamanyi okutumbula ebyenfuna. Abantu abasinga kati programu bagijumbira nnyo era abasinga programu ene bayambye nnyo okweddaabulula mu mbeera gye twalimu. Tubabangudde bayizokola sente z'emyoga.
Mugabi awadde abafuna ensimbi zino amagezi okuzikozesa obulungi batandike bye bayinza okugyamu ebibala naddala kati nga amafuta ganaatera okutandika okusimibwa. Produce dealers babadde ne businesses mu katale mu maduuka kati ate kati tubataddewo tubagambye bafunewo ebyokola mu magoba gano nga biri wakati household level abaana baabwe basobole okubako nebibayigirako omuzadde abeere n'enkoka waka abeere n'embuzi waka abeere n'ente abeewo n'ekyakula ekireeta ssente nga it's a family business. Abantu baffe ab'omu kitundu ekya Hoima tubebaza okukozesa obulungi ensimbi ez'emyoga kyabuvunaanyizibwa nnyo gavumenti weba ekusindise oyake ate naawe oyongeramu amafuta okukakasa nti no tuka ku bwanguzi abakyala mubalabye mu biti eby'enjawulo obulamu bwabwe bukyuse bizinesi zaabwe zitambulidde ddala ate era batugambye mu kitundu ekyo ekya Hoima abantu abalina saccos ez'enjawulo zitambulira ddala n'amaanyi mukyala Nampere njagala twogere ku nsonga ey'abantu kuba boogedde ku kusoomooza kwe balina abantu abamu akasente kakola ki bagaana okukazzaayo saccos zino zikoze zitya okwewala embeera eyo. Okay, neeyanziza nnyo mu mbejja. Mu kitundu ekisooka mbadde nina point gye njogeddeko ey'okubeera ne ssemateeka. Semateko ono ku sacco level tulina kye tuyita bylaws ate ku association level ne tuziyita constitutions. Naye ate okusukako ku bylaw kubanga bylaw ago ge mateeka sacco zonna okutwalize wamu kwe zitambulira. Naye mu programu ya sacco since sacco kitegeeza saving and credit oba kuterekana kwewola tulina amateeka agatereka ne tuba n'amateeka agawola. Amateeka agatereka gegogo ulira nti fe musako ya febuli lwakutano ino okuleetayo wakati w'enkumi ebbiri ku mutwalo. Buli memba aino okuleeta buli wiiki ago ge mateeka agatereka. Mu ngeri y'emu tubeerayo n'amateeka kwe tutambuliza ebyokwewola. Eyo tugiyita loan policy. We tugamba loan policy abamu bagiyita credit policy abamu bagiyita lending manual mu lulimi oluzungu. Naye nga si bizibu just amateeka kwe tutambuliza ebyokwewola. Katugeze omuntu gwe tuwa abeera ng'atambudde n'ekibiina kyaffe kumala bbanga ki. Omuntu gwe tuwa tumuwa ssente kumala bbanga ki. Obwetaavu mu by'ebbanga tebufaanagana wabula tugeera ne tugamba nti oba otutte ssente z'emyoga ojja kubeera nazo wakati w'omwezi ogumu n'omwaka mulamba. Kitegeeza waliwo ajja okusaba emyezi esatu okusinziira ku bwetaavu bwe ne project gy'agenda okukola n'asaba ebbanga bwe liti ne bwe liti. Naye ate nga tetunnaba kuwola ssente mu bibiina byonna ebyo bwegasi era kino abantu tebakifuna bubi essente zino zakwekulaakulanya ate zirina okudda. Bwe tuba nga tulina okulaba nti ssente zino zidda kubanga bannayuganda naffe twemanyi nti ebigendererwa ebyaffe ffenna si birungi oba oliawo si bye bimu. Omulala ayinza okuba alwanirira puroguraamu okula omulala alwanirira kizibu kye kuggwawo. Nze kasita nfuna ssente n'ensasula ebbanja manerenda lya mmanja nga nziruka. Enkola ey'okwekulaakulanya bwetyo si bwebwa. So tulina okumakinga sure oba okulaba nti ssente ze twewola tuzikozesa ne zidda ate buli lwe tuzizzaayo ate batwongera. Mukulu Jemba atugambe wano nti ate mu myoga tukuwola okusinziira ku kutereka ate ekyo w'obozza ssente tolekaayo saving wabula komyawo ze weewoze ate nga bw'ozza. Naye ate eri abakulembeze ba sacco naddala aba loans committee mbakubiriza okubanga mweyongera okuba tooki mu ssente ze tugaba. Ssente za kwekulaakulanya naye ate twawule nnyo abantu ate abali ku mulamwa gw'okwekulaakulanya kubanga tetwagala ate bantu bagenda kwata ssente ate baleme kuziteeka mu byakwekulaakulanya. Buli lw'oziteeka mu birala tezigenda kudda. Ssente tuziteeka mu mulimu nga gugenda kuzza ssente. Kitegeeza ki eri gwe omukulembeze? Tunuulira kapasite y'omuntu oba obusobozi bwe. Bw'oba ng'olaba ng'obusobozi bwange ku mudaala gwange kw'otuuse ndi wakakadde kamu lwaki ompa obusatu? Mu butuufu tulina omuzungu ky'ayita ambition nti ne weboga saa zino tukuwemeka oyinza osaba obukadde kikumi enkya we bakubuuza ojja gamba nabadde mpunzeemu nja kwetaaga obukadde bibiri. Kitegeezeza ambition naye obwetaavu bwo bwennyini okusinziira ku bizinesi yo bwa ssente mmeka. Kitegeeza gwe omukulembeze atulaba gezaako nnyo okulaba nti munno gw'owola ssente tomutikka mugugu. Yawula omuntu asabye ssente okusinziira ku ambition n'omuntu asabye ssente okusinziira ku bwetaavu. Wembanga mbadde nsu
nsubule ndi vota yange nga ndi women entrepreneur nga mbadde njigula mitwala 3 lwaki nkusaba obukadde 5 n'obumpa ekinene nnyo mpe mitwala 6 kuluno nsubule ndi vota meka 2 ojja kubonga se so tulwane nnyo okulaba nti tutunuulira wala ebiyinza okuziza sente zino okudda tulemere nnyo kusema teeka waffe wetugamba nti feroni esooka tetusukka kakadde kitegeeza tugenda tambulira kwekyo tusooke tukuwoleezo nga bwe tukutegeera ku looni ey'okubiri tujja kwongeza mwekyo tujja kuzza ssente zibeerewo n'abalala bazeewole tubeere nga tukulaakulana. Okay, tweyanza nnyo. Mukulu Jemba, njagala oyongereze ku mukyala Harriet Kyayogedde. Yabadde ayogera ku ngeri gye tusobola okuba bakalabaalaba oba okwetaasaako bano abantu abatazza nsimbi nga bamaze okuzeewola mu nkola ey'emyoga. Kyanjawulo ki kye mukoze mmwe nga ssako yammwe ekibayambyeko okwongereza ku seed capital government gwe yabawa obukadde 3 nga kati mugenda mu 12 oba 15 mu myaka ng'ebiri ndowooza mujja kuyingira n'akawumbi ennyawo ebyenjawulo bye mukoze abantu bye basobola okubayigirako kakati ekisookera ddala mu mbejja ebimu ku byenjawulo bye tukoze ffe ng'abannaasana division market vendors emyoga ssako tufubye okulaba nti abantu baffe aba bulijjo beemanya. Bwe njogera mu kwemanya, tetujja kuwola muntu atamanyi munne. Abantu beemanyi bakola omulimu gumu, bava mu kitundu kye kimu. Whereby ne tumugamba nti omuntu ono singa aba atukesede n'atazikomyawo, bajja kubavunaanyizibwako. Ekyokubiri, twateekawo enkola ya guarantee form. Tuletayo n'omuntu ow'ebbali ng'oggyeko bano abataano ab'executive committee okubanga bakumanyi katwalo n'omulala gwetuleetamu omulala omuntu wo akumanyi inkesi singa oba osenguse batwagala naffe abapangisa basobole funa puroguramu eno singa oba osenguse oyo munno aba ajja kukola ki aba ajja kusasula ssente ezo soonga kirungi so katife era ewaffe okunyaga kutono nnyo kuba wetwogerera waliwo mpozi omukyalo omu yali agezezaako kukola ki okuduka ne sente za feza emyoga. Watu amuula milioni, emu n'ekitundu. Naye n'akola ki n'asenguka. Mu kusenguka era nebaza ne sekwebaza commercial officer waffe. Salongo Serubi Samuel. Ne RDC wa Nansana Municipality, Mwami Nsubuga Shafiki Ali. Twagenda ku munisipo ne tufuna GPRS. Ne tumutrakinga, ng'ali kyengera. Gy'akolera waliwo essomero bayita St. Anthony. Gye twamusanga, era bwe twamusanga pressure ne zimukuba n'agwawo ekigwo. Tumugamba munnaye kasera otuwe kaki akasente kaffe era n'azisasula kati enkola endala twateekawo kye bayita fines oba penalty omuntu singa aba tutesente zaffe ng'olunaku lwalina ozikomyawo tazikomezaawo mu budde tumuteekamu fine ya nusu 10 awumba temumukoze bubi waba communicatinze kakati omuntu oyo waba communicatinze naffe tutambula naye bulungi nene fines ezo nazo zimupushinga okulaba nti sente ezo azikomyawo okugamba ntya kanzeyo sente zaabe nti tebanyongeramu ki fines ekyo nakyo kituyambye okutambula obulungi tweyanza nnyo mukulu Jemba mukyala Nampero Harriet abantu bakukazizaako erinnya mukyala myoga mama myoga oba mukyala myoga njagala twogere ku nsonga ey'abantu baffe okwejja mu bwavu enkola eno ey'emyoga abantu bagikozeseza batya kuba bangi batunuulira nnyo omulamu ogwo okutereka bagamba tujja kutereka okusiga bagamba tujja kusiga okukola tujja kukola naye ensonga ey'okwejja mu bwavu abantu baagala bakyuse status zaabwe abantu baagala bave nga we yali nga si bw'ali essaawa zino nga tukozesa enkola ey'emyoga omuntu asobola okukituukako nga tumaliriza neyanziza nnyo okuva mu bwavu oba okubanga tukyusaako ku mbeera yaffe eya bulijjo tulina okubeera ne bye tuyiga naddala nga katutandise okwegatta mu bibiina by'obwegassi tugyetanidde tufunye emisomo tuyize gavumenti ate etukwatiddeko etutaddemu seed capital etutaddemu trainings n'ate tulina kye tuyita financial discipline mumbejja batera tugamba nti olubuto lwe lusinga okulya ssente zaffe mu butuufu tulina okuyiga ate abantu ekintu kino kitwala ku buli levo buli muntu yenna munnayuganda nga nange mwendi olubuto lutulemeseza okulaakulana ofunayo omutwalo olwaleero nga tonalowooza gutereka n'olaba ow'ekintu kye weegomba naye ng'ekintu ekyo kiyina ewaka
Kitegeeza ki tulina okwesalako okwawula ebintu bye twetaaga n'ebintu bye twagala kubanga bye twagala bye bingi n'ate bye twetaaga tulina obbiwa nnyo obudde okusinga ebyo tulina okuba tooki mu nyingiza yaffe n'enfulumya tulina okuadoptinga waliyo kye tuyita olusoggo simanyi oba olusoggo olumanyi mumbejja tulina okuadoptinga principle y'olusoggo olusoggo eringa fano bweti nti mu okusinziira ku nsi yaffe bweyimiridde expenses zaffe ziri bweziti ate income nezibanga ntono kati olw'okubanga amakubo gaffe agafulumya ssente tegakendedde tulina ogezaako nnyo tugaziye mugakola ki mugayingiza naye ate nga bwe tugaziya mugayingiza tulina ofubako nnyo tukendeeze mu makubo agafulumya obanga okoze business ofunye ka seed capital nga tonnakola kintu kyonna baako kootereka womala okutereka senge jamuzo ofulumya womala kola investment sente zisobola okula teeka sente mu bintu ezigenda okubanga zikula fayanza nyo mchala nampero omukulu obubaka bw'obusemba eri abantu b'enansana n'abatulaba bali mu sako z'enjawulo ku nsonga y'emyoga kakati obubaka bwempa abantu abatulaba ku Bukedde TV 1 njya kubasaba nese kusaba mwena temugwa musubi Temugwa musubi programu y'emyoga weri tegenda kuvaawo nchanga zino ezibaddewo zibonna bagaggawalezi nadzi weri era ne president yatongeddemu bumbi 10 olw'okulaba nti programu enetambudde bulungi njya kusaba buli muntu yenna ng'ali mu Nansana division ng'oli mu butale obw'enjawulo Kazo Lugoba 78 Ocheng Nansana Westward mujje ku office za Nansana division market vendors emyoga sako mumanye ebisingawo tubasomese muganyure na mumutekateka ya government eyemyoga okay tuyanza nyo omukulu mumuulide ne mchala nampero kuva mu kitongole kya microfinance support center neto okugambia mu program ya pakasa ekyo kyona ku lwaleero tukoledde ekintu ekyenjawulo tukulete the minister honorable Haruna Kasolo avunaanyizibwa ku nkola eno mubente kateke eno eyemyoga asobola okubuulira naye akunnyonnyole gwe omulabi waffe omulungi omanye nti ekintu kino kikolera ddala ate kyusizza obulamu bw'abantu bangi katufune obubaka bwe tovaayo omanye eyemyoga yatandika 2019 nga wusi wa pulezidenti atulagidde nti tukunge bannayuganda abali mu categories 18 tubakolemu omulimu kubanga obwavu bulemeddewo lwaki bulemeddewo sako zize zibeerawo pulezidenti n'akizibwa nti obaoliawo tugase nnyo abantu abatalina bigendwa bebimu mu sako emu ogatta owa tats n'omugatta n'afumba akatogo n'omugatta n'owamawulire ebigendwa bye si bye biki si bye bimu bateeka mu sako pulezidenti n'agamba nkuba kibaita emyoga be bantu abakola omulimu gwe gumu ne beegattira wamu so kitegeeza nti abantu abo ebizibu byabwe n'obwetaavu bwabwe bufaanagana oba bwawukanamuko katono naye nga ebiseera ebisinga babeera batambulira wamu so pulezidenti n'alagira tulina categories 18 ababoodabooda bamakanika abatakisi abarestaurant owners abasaluuni ababazi bawerederzi abavubi abamawulire bannabitone enawo n'agattamuko ne special interest groups n'agamba abavubuka bano bangi naye nabo oluusi bwe bagenda mu bbanka tebalina misingo nabo funa abakulembeze baabwe tusooke nabo ogwomugana guyita youth leaders sacco n'agamba funamuko ne ba PWDs bantu bangi abaagala okukola nga naye baliko obulemu omuntu bw'agenda mu kagaali mu bbanka banka manager agamba ono bw'ananyaga namutwala ntya mu kkooti so pulezidenti n'agamba nabo bakolemu omwoga n'agamba naye waliwo n'abaazirwanako bantu bange bali basafalinga naye nabo bakyalina amaanyi nabo okukolayo omwoga gwa baveterans n'abaana baabwe ne bannamwazi naye n'agamba wo n'abakyala abatandisiwo emirimu ba women entrepreneurs nabo bateekemu embeera so ne tufuna categories 18 tetugattako tetwawulako tukyatambula n'ezo kati categories ezo 18 pulezidenti n'agamba oke genda nga okola buli constituency ng'oggyayo okolamu kategole 18 ezo okunga abantu abaligwa mu categories ezo n'obakolamu sako ezo 18 ogamba nti ababooda muliwa eyamuyiino abatakisi muliwa buli constituency tubawo sendinga era zezimu
sente hizo buli mwoga gufune milioni 70. So kwe kugamba nti emyoga 17 zifuna milioni 5 mu 10. Kati president agamba ne gattako n'omwoga gwa elected local leaders bokuva kwe osiwa mpaka bakansa leo si 5 abo naye abo bo bawe milioni 5 niziba milioni 5 mu 6 buli constituency ya Uganda. Era sente zino buli constituency ya Uganda ebibiina byakolebwamu era sente baazifuna buli constituency. Bwe nteeka milioni 3 mu mwoga gumu ogwaba se aba taxi ojja kusanga aba taxi bano balinganga 7 mu sako yabwe mu constituency. Milioni zino 7 si zaakugabana zaakwewola. Era it is seed money. Kati ensigo tebakako ntono okujjako nga gwogiwadde ogisigaye munafu. Kati nyesanyu okutereeza bannayuganda nti abanda bano bajja kuba testimonies. Mu mwezi gw'omunaana tugenda kubayita ekkololo bonna bonna bajje pulezidenti agenda kulonchinga puroguramu eno kubanga puroguramu eno twagironchinga si mu lwatu kubanga byabiseera bya COVID nnyo. Kati twaga bizinesi ojikuba abantu maaso bayitege n'abantu bajje bawe testimonies. Kati abantu betwawa milioni 3 waliyo sako kati nga embalala waliyo embalala which is Mbalala North produce dealers sako bawuzizza milioni 3 mu 6 twabawa 3 yes kiyambye n'okuinkalukatinga saving culture mu bantu nti abantu baffe tibakyalinda bulinzi ssente za ndaba n'akafa akatono kano tukasavinge tukuze bbanka yaffe oba sako yaffe ate ne tubasuubizayo okubanga pulezidenti twamusaba nakkiriza nti sako zino okuzikuuma nga weeziri nga tekintu kiwedde mu mukka tube nga tuzongera ssente. Pulezidenti n'alagira buli mwaka gw'ebyensimbi twongera miliyoni 2 mu buli sako. Naye tusooka ne tubagamba nti puliizi bwe tuba zitwasooka okubawa temuzitambuza bulungi abantu 3 baazirya. RDC commercial officer ne microfinance support center officials kabasooke bajje badde mbabaoganizinge tulikavalinge ku ziri ate tubunge na zino ezammwe. Buli sako eyakolebwa erina omutima gwayo gwa miliyoni 20 buli mwaka gw'ebyensimbi. Yes, tugenda kubunga na guno tugenda kubongera n'oguwedde baweereza ssente. Ekirungi ssente zino tuzifuna tuziteeka microfinance support center. Microfinance support center yo tefugibwa etteeka lino erya Public Finance Management Act nti ssente omwaka gw'ebyensimbi bwe gugwako zidde mu consolidated fund. Zobali bo baweereza ssente throughout oba financial ya kwenyeba teriiko sako kasayeetereza nga bagiwa ssente zaayo. Kati abehuyima bo bawuliriza abakulembeze ekyokubiri babeera beesigwa nga ono bw'atwala ssente aziza n'abala bazikoleki bazitwale ate ne bamanya nti sako zikuzibwa muwendo gw'abantu. Ekirungi ekiri ku ssente zino bwe zaava mu gavumenti tezigenda mu sako zaafuuka za sako. Era gavumenti eri mu kuziba banja zidde wabula twagala ssente ezo zive mu bammemba abaazitwala zidde mu sako n'abala bazitwale n'ezisigala nga property kya bugagga kya sako siza gavumenti. Era teziridda mu gavumenti lunaku lwonna ssente ne twagala zikulire mu sako ne twaziteeka era tukyayongera zine miliyoni 2. Omulimu gwonna gw'okola n'oba osika capati kasuubira ng'onye enteekateeka ojje kugaggawala. One, omanya ssente mmeka z'oyingiza era ozipulaani. Omulungi atulaba ku program Pakasa ndowooza weewuliriddeko. Honorable Minister ayongedde okuttaanya enkola ey'emyoga. Oba ng'olina sako ng'ekoze bulungi batubulidde nti bajja kwongeramu obukadde 2 ate era abantu b'eyo sako beongere okubasindika baake. Kitegeeza ki? Nti gwe omuntu ayagala okweggya mu bwavu, omuntu ayagala okutereka, omuntu ayagala okukola, enkola eno egenda kuba ng'ekwongerako ettaffaali ku mitendera egyo egy'enjawulo ate ng'eri mu ggwanga lyattu Uganda lyonna
litunulira abantu abali mu SACCOs ezenjawulo ate nga batunulira abantu abali mu sectors 18 nga minister wayogedde tebalekeredde muntu yenna. Nkwebaza okulaba program eyapakasa, nkwagaliza ekiro ekirungi, sula bulungi, weeraba.